netemu lye batugamba oba obulumbaganyi bwe batugamba bwe balumba Pastor Bugingo driver we oba omukadde we kanisa we oba omukozi we oba bodyguard we oba assistant we batugamba bingi naye nge kikulu twamanya ti musirikali wa UPDF era wa SFC. Echenja ulo kubulumba ganyi buno nti obutafana nako nga ekibadde mbulumba ganyo bulala nga abadde okunonyereza okwamaanyi okubuuza ebibuuzo bikakali oba okwatibwa ku mulundi guno tewabadde ebibuuzo bikakali byabuziddwa tewabaddewo muntu yenna yakwatiddwa okujjako nti amagye gaavuddeyo ate ne gawoninga bana Uganda naddala abali ku social media obutayogera ku nsonga eno. Well, itekyewuunyisa kulaba nti bannayuganda abamu ate bo basazeewo okunoonyereza bakutwali mu mikono gyabwe. Munajjukira nti buli bulumbaganyi obaddewo gavumenti ya Museveni ebadde evaayo ennyo mangu n'ebuteeka ku ADF era wayitawo akaseera katono ne bayoolayoola bannayuganda okusinga abasiraamu ne babaleeta ne baba paledinga maaso ga bannamawulire. Tetugamba nti waliyo ADF nedda tetuwakanya kubeerayo kwa ADF naye era tetuwakanya nsonga nti kisoboka okuba nti gavumenti ya Museveni yekola bino byonna kisoboka okuba nti gavumenti ya Museveni either yenyigira mu matemu gano ne mukozesa emmundu kuba yeziina oba nga bamanyi abatemu bano naye nga tebaagala bwagazi kubatulaga. Mujja kujjukira nti minisita wa Museveni yavaayoko mu paliamenti n'ategeeza eggwanga nti abasirikale abaalabibwa ku street za Kampala nga bakuba abantu baali bavudde West Africa. Mulajjukira nti Jamilu mukulu we batugamba nti yakulya ADF yakwatibwa ku mawulire ngaawoggana ku kkooti awo nga ku State Square ng'agamba nti Museveni gavumenti ya Museveni yewa ssente n'ebyokulwanyisa abayeekera ba ADF wadde amawulire tegakisaako siira. Mujjukira ne mutabani wa Amin Hussein Lumumba Amin bwe yakola vidiyo mwaka ogwedde n'alutegeeza nti Museveni yeyali yawamba era yeyatemula omugenzi Ben Kiwanuka kubanga emmotoka eyo UUU emu musanvu emu mu myaka gy'ensanvu Museveni yalabwako nga yagivuga embaale ate ng'emmotoka eyo yali yawamba Ben Kiwanuka era nga poliisi Uganda poliisi ebiseera ebyo yali yagiteeka mu biwandiiko byayo. Ekyewuunyisa nti ne mwami Museveni mu kitabo kye kye bayita Sowing the Mustard Seed yavaayo n'akkiriza nti ye yali avuga emmotoka eyo era yagitolokeramu mu bulumbaganyi gavumenti ya Uganda ebiseera ebyo bwe yakola ng'erumbye akabinja ke akabatujju embaale mu quarters ebiseera ebyo. So ndowooza mulaba ensonga nyingi nnyo ezituleetera okukkiriza nti bano abantu batemu naye ate tekikomawo. Mujjukira nti minisita wa Museveni Jeno Kaindo Tafiri yavaayo edda ebusenyi nga baziika Donia Teberondwa nakkiriza nti mu biseera byabwe ebyobuyekera baalumbanga ebyalo ne bakwata abakazi ne batta abantu nga bambadde yunifoomu za gavumenti ya Milton Obote nga baagala okuvumaganya gavumenti ya Obote era muze mukiraba nti n'olunaku lwaleero bagula abantu ba pokopoko bagezeeko okulwanyisa n'okwonoona ekifaananyi kyaffe abalwanyi enkyukakyuka mu Uganda bamanyi n'okugula abazzi b'emisango abatemu abamanyiddwa nga sobbi babakolere emirimu gyabwe emikyafu ekyennaku bamaliriza nga nabo babatemudde. Mumanyi bulungi nnyo nti waliwo enteekateeka ez'ekyama mu gavumenti ya Museveni okututemula abakulembeze b'opposition naddala ffe aba NUP mwalabye honebo zaake yavuddeyo n'akyogera ku Twitter tiyafunye information tiwaliwo plan ey'okumutemula.
Muchu kiloma kukwede wetuali ku national tour yafe. Tituaina okutika atinga show. Tituaino jimiriza na tulikabali. Tukomeo nga embassy eyomu kumanga gebulaya. Etubide kontu wali wo plani eyoku ntemula eyoku nkubama sasi. Era teche unisa kubanga muina naba sirikali. Muina naba antu apakwata mundu siba sirikali. Nemu ina naba antu bimuaraba. Ngaba kute mundu. Ngaba kikitana nazo. Nga tuli kutripe eyo. Era nomu utomu. Yali akute mundu ngakeza kunsembelea. Nga mazeno jiko chinge sasa ditade mchemba. Security team yange ya muku wata. Nebamu jake mundu. Nebamu kwasa polisi. Maso kwa kamera. Nela ngabulijo. Bia gwerao. Na ye polisi. Nembu zao wedyo. So. Njakala mumanye. Nti. Bana abantu. Baino kuba. Nga. Bali mukutegeka bongo bw'abantu batekawo nsonga za ADF fe obongo bwaffe bulobere ku ADF basobola tulumba okututemula nga mujja kulowooza ti ADF yetemude so temubongoota